Endagaano eteekeddwako omukono ebadde wakati wa Uganda Muslim Supreme Council ebadde ekiikiriddwa Mufti Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje, ekitongole kya Halal Bureau ekibadde kikiikiriddwa Abdulhakim Sekandi, ssaako n'ettendekero lya IUIU eribadde likiikiriddwa Sheikh Ismail Simbwa gy'agenda. Endagaano eno egendereddwamu okutereeza eby'okutunda ennyama ssaako n'ebyokulya ebirala ebweru w'eggwanga, wabula nga bikakasiddwa ku mutindo gwabyo mu nkola ya Halal. Uganda ng'amawanga era amalala erina ebisolo, ente, mbuzi, ndiga n'ebirala, ab'obumyu nabo n'ebirala n'enkoko ebisobola okubeera nti nno bigenda mu katale. Oba ofunye contract oba ogenda okusobola ennyama ekata oba United Arab Emirates oba Saudi, bajja kubuuza tulage stamp ya laboratory mwekoleza eki abagikebedde. N'olwekyo ekintu kino tekikyakuyamba basiraamu bokka ne bannayuganda bonna. Yaliko Ssaabaminisita wa Uganda Right Honourable Patrick Amama Mbabazi, y'omu ku bakakasizza endagaano eno nti ebaddewo mu butuufu bwayo era nga agitenderezza nga bw'egenda okwongera okutumbula ebyobusuubuzi ebitwalibwa ebweru w'eggwanga okusingira ddala mu mawanga g'abasiraamu, kubanga ate ye akatale k'amaanyi. Halal certification process stands as proof as to what we can achieve when we work hand in hand for the common good. Wabula ono ategeezezza nti endagaano eno si y'abasiraamu bokka, kubanga yakugasa bannayuganda bonna. The signing of this agreement is not a mere procedure or procedure but a celebration of cooperation. Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje ategeezezza ng'ebyobusuubuzi bwe bijja okwongera kinene nnyo eri bannayuganda, kubanga birabikira ddala nga babitegese. Everywhere people are busy self-employed, most of them around 90% are self-employed. This shows that now in Uganda I think we know where we are supposed to go. Now this one comes in, this excellence comes in to support those efforts. Amawanga ag'ebweru nga Katana amala ge gasinze okutunuulirwa ku nsonga eno, kubanga ge galina akatale ak'amaanyi ate nga tebasobola kutwalayo nnyama nga tebamaze kutegeeragana. Uganda Muslim Supreme Council yo ejja kubeera nti etwala obuvunaanyizibwa obwa accreditation okulaba baani abaweebwa obuvunaanyizibwa okubeera nti batambuza omulimu guno, ate yo Halal Bureau ejja kukola omulimu gwa certification okumanya nti buli kintu kyonna ekifuluma kibeerako stamp eraga nti kiri halali. Akulira Halal Bureau Second Abdulhakim atubuulidde ku biki bye batunuulidde mu nkola yaabwe eya halali. Ekyaffe kkebera bintu bwe tumala ntukakasa obutuufu bwabyo ntubiyisa. Kino kyombadde nsaba ffenna tukitegeere, halali si y'abasiraamu, halali y'abantu ffenna. Akulira ssettendekero wa IUIU Professor Ismail Simbwa gy'agenda agamba nti ssettendekero ono yatandika okuzimba labalatole egenda okukeberebwamu ebintu bya halali. Ono agamba nti labalatole bw'enaaba ewedde yakusobola okukebera omutindo gw'ebintu byonna. Tegeza nti IUIU sirigenda kuliteka kukeberezo ku laboratory. Then Uganda Halal Bureau ye esesira ku kyokusatifyinga ebintu ebya halal. Kati ekirindiriddwa bano kwe kuteeka endagaano eno mu nkola, ennyama efulumizibwa wano ekkirizibwe mu mawanga gano agatunuuliddwa olw'akatale ak'amaanyi. Mukiibi Jamiru Kyabasinga yakusakidde eggulire lino ku lwa Delta TV amasukkulumu.